mwegenderezenga nnyo abasajja bafa ku ndabika. Balabika mulungi naye munda temuli mpeke. Ennaku zino bangi baana bato bakoze ebifuba n'obutafaali ku lubuto tebaana bafuna wadde oluvino olu naye bayingira saluuni n'ezo enzirugavu ne bongera oziddugaza n'asala akeenyi nga kalinga essaawa ya kwini. naye ng'akozesa kweya tayimu wo ayagala kwebakirako mu nju gy'opangisa gw'omuwa transport okujja ku kyaki. Oyo tabeera Adamu. Adamu alina olusuku, alina emmere. Eyo oli ku mutabani wa bane mmwe bubimpadde ebyo si byange. Mboyo oli ku mutabani wa Falaawo bulijjo abazaalira abagaleza agabakwabula. Agaleza agabakwabula bulijjo gatabani ga Falaawo. Mwagategedde. Otunula mu layini y'abagenda ebuwalabu okolanga abalenzi bali babiri ku bawala 100. Mwandibadde mwe musigala kuno ne bagenda bakole. Ofubanga nnyo n'otoberanga na musajja nga gwe mulimo gwe. Bw'oba olina amagezi okitegedde.